banange we nali njija mu nsi ya Saudi Arabia natambulira ku myezi egi natandika obigobako ku guno omwezi ogwokubiri nengenda ku medico guno gwenyini nagenderako ku medico sipidi sipidi guno gwali gutuuka wakati nga bampa guni nga baŋŋamba ogenda Saudi Arabia kukola naye gye nakoma okwanguwa gye bikomye okunzibuwalira mu kuddeeka baneego wenna nga wayogera bugezi nti nziraka ne babikolerako weeyisa omukono mu maaso omusajja ayampa olunaku lw'eŋŋenda era nze bulijjo mbala lunaku lw'eŋŋenda olunaku lutuuse ajja mu kiyungu aŋŋamba luusi sikutwalangako ku medico sikutwalangako mu ddwaliro tebakukeberangako tebinzigweddeeko nga mubuuza owaayi wali ontuddeko ku mu ddwaliro wonna nga ŋŋamba nange kyenkubuuza nga ŋŋamba kyenkubuuza nali nkututteko mu ddwaliro nga ŋŋamba owaayi era mbeera wano gwontwala tontwalangako nga ŋŋamba luusirayira sikutwalangako nga ŋŋamba ate wali ontuddeko wa nti kati bali mukunvunaana lwaki sikutwalangako ku medico kati ate wetaagisa kugenda kufuna ikaama tofunanga ikaama sifunanga ikaama nkyaguluba bugulubi nayo omusajja ŋŋamba leero agifunye enkyagifunye leero ogenda enkyosimbula weetegeke kati ye statement gyendiko buli lunaku buli lunaku mpaakinga buli lunaku njiwa kati ekiriwo sikitegeera yennyini byo yennyini kusalawo yeyandeeta yamanye amagenda gange n'amaddayo naye ekiri wano senga buli omu yali asobola okulaga ku munno omutima mwandirabyogwange mufu